Okusabira katikiro cha hospital Maiga kulutikiro baka kutanise kusaa kumyezo regula kule midwa musaba sumbesi zekule lya Kampala. Dr. Spear ni Kizito Lwanga. Kweta bidwa kwa wakungu famu gamenti menguni ya wakati awalangina nama mijenaba ntusechinom. Okusaba kugendererwa mu kulanga katikiro n'olukiiko lwe batambuza bulungi emirimu okusobola okulaakulanya Obuganda. Ssaabasumba akubiriza abantu bulijjo okusabira katikiro asobole okufuna amagezi nga Kabaka Solomon ayogerwako mu byawandiikibwa. Agamba nti ebiseera bwe bamukwasiriza obuvunaanyizibwa bijjudde okusoomoozebwa. Olwa ssaabasumba amukwasiza ekirabo eky'ekifaananyi. Ye katikiro kya hospital Maiga akubiriza abantu obutasusula mu ddiini kisobozese gwanga okulaakulana aweze okolera Obuganda n'okubugata. Mu misi eno katikiro Maiga atundidde bannaddiini ebirabo. Mwesabulire ddala enjawukana ezisigamizibwa mu ddiini. Bwega Ibrahim, ya kusaki degree nukulabu KD TV.